Yes, all right. Mugamba mutya banyabo ne baseba bali ku Grosh TV. Mbabuuzaako mwe bali kubanga mugobera ensonga zino. Nja kusaba ogende wansi awo osubscribinge, olikinge, ate era osharinge, still osobola commentinga okusinziira ku video nga okola ki nga ogiraba. Nate era essaawa zino wenjogerera tuli ku Cricket Oval awagenda okubeera ekivulu kya King Saha olunaku olw'enkya. So zino zenkulaga ze zimu ku nteekateeka eziri ku ground. Embeera bwetyo bweri. Stage yanaba kubanga emalirizibwa era nga abakulu bali mu kubanga bakola obutaweera okubanga stage eno okutuuka olunaku olw'enkya ejja kubanga ewedde. So gwe wenna ali ewaka ng'olaba vidiyo eno ye stage yaffe, weewaawo nti tenaggwa naye ndimugezaako kubanga nkuwaako ku updates entinitini. Eno ye stage omukulu King Saha kwagenda okuyimbira olunaku olw'enkya era nga tuyingirira emitwalo 3, emitwalo 5 ne tebo ya millions 3. So gwe wenna ali ewaka ng'olaba vidiyo eno olunaku olw'enkya ojja kuba osambyasambyako osobola okubanga otuuka mu budde, osobola okubanga ofuna ekifo eky'omumwanjo. Ba service providers batuuse dda mu kifo. Eno ye Cricket Oval gyenkulaga awagenda obeera ekivulu ky'omukulu olunaku olw'enkya. Ekisaawe bwe kiti bwe kifaanagana era nga abakulu bano benkulaga bali mu kubanga bakola butaweera okulaba nti enkya Kabaka abatuusaako concert. Embeera bwetyo bweri. Abayimbi bayitirivu abali mu kubanga beeyiwa mu kifo kino okubanga bajja okulaba enteekateeka we zituuse. Tulabyeko Spice Diana nina ne ka video ke nkuteereddewo awo ka upload, so osobola okutapinga mu video zaffe n'akagikuteerayo eddakiika nga ziizo eziyise osobola okubanga olaba enteekateeka nga bwe ziri. Spice Diana abaddeko wano, Big Eye abaddeko wano, Mudra, Kabako, kwegamba abayimbi bangi bali mu kujja okulaba nga baagaliza King show ennungi. Eno ye Cricket Oval wano we tugenda obbeera mu show ya King Saha. So nimugezaawo kubanga nkulaga enteekateeka nga bwe ziri, gwali ewaka osobola okubanga omanya nti ensonga ziri serious. Tulabyeko ku bubaka bw'omukulu President ayisizaamu nti naye enkya ajja kusobola okubanga abeerawo. Ndowooza aba security mubalaba, abakulu security ndowooza mugiraba webali okubanga bagezaako okulaba nga buli kimu kiri massive. Wano aba cameras enkya bagenda okubanga bakolera. Embeera bwetyo bweri era nga bano abatunda ebyokulya bali mu kubanga baleeta ebintu byabwe okubanga bakwata ebifo basobole okubanga enkya oba olunaku olw'enkya beenogera ku musimbi. Eno ye stage yaffe. So gwe wenna nga oli muwagizi wa King Saha ng'onyumirwa ennyimba zakuyimbira olunaku olw'enkya, lwe lunaku lwammwe. So genda mu comment section awo ombuulye kayimba ki aka King Saha koyagala okubanga enkya akakukubira wano live ku stage. Nyongera okujjukiza nti ffe nga aba Grosh TV enteekateeka zonna zigenda kubeera live. Gwe kyolina okukola subscribinga ku mukutu gwaffe, onyige ka notification bell ako. Buli vidiyo gye ngenda okubanga nkuteerayo ojja kubanga osobola okubanga ogiraba. Nate era osobola okubanga ogoberera kuba ekivulu kino kijja kuba tukistreaminga live ku mukutu gwaffe ogwa Grosh TV. So abo bonna abeesunze oba abalinze okubanga batapinga mu masannyalaze gaffe oba mu lives zaffe mbasaasidde, naye nga Grosh TV nga bulijjo ndowooza batera otugoberera enteekateeka muzimanyi nga yetwero zikwasaganya ebivulu tubikutuusaako live. Gwe wenna aba atasobodde kubanga ojja mu kifo kino okubanga obeerawo mu kivulu, gwe weekuumire bwekuumisi ku Grosh TV, buli kimu ojja kubanga okifuna live. Naye era tekigaana kubanga ogoberera vidiyo zaffe zetukuteerayo. Embeera bwetyo bweri. Embeera bwetyo bweri. Embeera bwetyo bweri. Abantu weebali. Embeera bwetyo bweri. Ba service providers abatunda ebyokulya bonna bali mu kweyiwa mu kifo okubanga
bafuna ebifo basobole okuba nga enkya bakola kasente. Ba abantu bayitirivu nga bwe nkulaga. So togamba nti tetwategedde nti ate simanyi biki, simanyi shot eriyo, shot eri ndowooza enteekateeka zonna oziraba. Stage yaffe yiiyo, embeera ndowooza muziraba. Gwe kyolina okukola sambyasambyako osobole okuba nga ojja mu kifo. Ebyuma byo byatuuse dda. Grosh TV kwoli gwe subscribinga olikinge era okomentinge. Genda wansi awo nkomentinge ombuulire kayimba kyakakinyisaha akasinga okuba nga kakunyumira oba kayimba kiko tayagala kubanga omisinga olunaku olw'enkya. Ebyuma biibyo byayingiddewo, teri kwekwasa. Lunaku lwa nkya tugenda kuba tubakuba omuziki wano live kinyisaha era nga abayimbi bangi abamuwerekeddeko. Abayimbi bangi bagenda kuba nga baperforminga olunaku olw'enkya. Nsuubira amadaala ago mugalaba nago gatuulako abantu. So ekifo kyo nga kyo kigazi. Ekifo kigazi. So kwata ekyesatu kyo, ekyetaanu, tebo miliyoni 3 esobola okuba nga ojja olunaku olw'enkya. Embeera bwetyo bweri, nsuubira stage eyo mugiraba. Saagala mwekwase. Ekintu kiri mulaala era nga mu ddakiika ezitali zaawala omukulu agenda kuba akola sound check kulaba nti buli kivuga kyonna kiri ku set oba kiri ku muzuuli. Naye nga embeera gyenkulaga yeri ku cricket oval essaawa zino. Stage tanaba kubanga eggwa, bali ku finals. Bwetyo stage yaffe bwegenda okuba nga efaanana era nga omuyimbi agenda kuba aperformingira awo. Ndowooza omukulu gwenkulaga waggulu eyo omulaba nti akyageza okuba nga asetinga amataala. Tetwagala mwekwase nti ate omuyimbi aze simulaba ate simanyi enzikiza. Buli kimu bali mu kuba nga bakikwasaganya. Lighting kyekyo ka setup mukalaba. So olunaku lwa nkya ffenna tuggwere wano. Embeera ejja kuba nga y'amasavu. Cricket oval kino kye kisaawe nga bwe nkulaga. So genda wansi awo subscribinga olikinge ate still you can share then comment. Ebyenkulaga bwe bumu ku boundaries bateekawo kubanga baawula ebifo ebirala ku birala oba VIP ku ordinary. So genda mu comment section naawe ombuulire enkya ojja era kayimba kyakakinyisaha kewandyagadde okuba nga akuyimbiramu olunaku olw'enkya. Nate era amawulire amalungi nti gwe wenna tagenda kubanga osobola okujja wano olunaku olw'enkya. Gwe subscribinga ku mukutu gwaffe ogwa Grosh TV. Enteekateeka zonna ojja kubanga oziraba. Twesange mu comment section awo mbulya ki ky'oyagala okuba nga omanya. Embeera bwetyo bweri ye stage yaffe. Subscribinga, likinga, okomentinga. Nja kuba nga nsoma comment section comments zammwe era nja kuba mbaddiramu.